bannyinaze abagenyi abo bagenyi bo abagenyi bagenyi baffe ddala sekyemmanyi ndi wamu naawe guno omwoyo gwe nnina sebo mukulu nga beffe mutyo bazzukulu baagabonga essagala bwe wayaabeddira emma gwe nange banteredde ye Arnold Galiwango wa muwala wange Leonora Nabatanzi kyanja kubeewalaabo ababadde bafubirira okukunnemesa munkwerabire bakwedize ab'ebigambo tobawulira twagala otulage aluwa emmeeme yokwoteeterera mwanika omukono ensi emulabe omutwadde Leo, I give you this ring as a sign of love. Exhibit that. When a good girl gone bad, what you gonna do? Run, go meet her dad. We don't wanna do. Well, this is Southie's Hall, but the ranking won't best. Yeah, watch this. Love confession. What? She's a heartbreaker. She bend over backbreaker. Stealing heart for the baby. Stealing heart for the baby. I wanna date her. So tell me why you do